Wabadde awo obujulizi mu kkooti y'amagye olwaleero, Brig Musanyufu, ono ssaabawandiisi w'akakiiko akakuza abasirikale mu magye, ssaako n'okubawummuza, ategeeza nti tafunangako bbaluwa ya Sejusa ng'asaba okwamuka amagye. Musanyufu era ng'avunaanyizibwa ku by'emirimu mu magye, agamba Sejusa akyali mujaasi mu magye ga UPDF okusinziira ku lukalala olwafulumizibwa omwezi guno. Olukalala luno lulaze nti Sejusa yasembayo okuweebwa obuvunaanyizibwa mu magye bwe yali agakiikirira mu Paalamenti ey'omwenda. Musanyufu era ategeeza nti Sejusa yali mu kalalalwa abasirikale abakola emirimu egya buli lunaku ate nga tali ku kontrakiti ya magye n'okugabiramu obulamu bwe bwonna. Ono ategeeza nti engeri yokka Sejusa gy'alina okuwummula amagye ng'akakiiko akavunaanyizibwa okuwummuza abajaasi kamuwadde olukusa kubanga waliwo omusango gumusinze. Musanyufu agamba nti ekya Sejusa okkirizibwa sipiika wa Paalamenti ogenda ebweru w'eggwanga kyokka n'alemerayo gwali musango gwa maanyi kubanga amagye tegamukkiriza. General David Sejusa still at that station of employment? No. You as the Chief of Personnel and Administration of the Uganda People's Defense Forces, how would you categorize the status, the current status of General David Sejusa? I think he's absent from that deployment without official leave. Is what? Absent without official leave from the last deployment. Kati gwe, kati bw'oba nga toli looya ategeera geemu eyo, otandikirawo nawo n'obuuza ebibuuzo. Naye bw'oba looya ategeera geemu yaabwe, omuzannyo gwe baliko, ogamba mumpe olunaku nkomewo. Kubanga oyina okusoma empapula ezo ate naawe onoonye endala ezikuba emisumaali mu mpapula zaabwe kwegamba obujulizi bubanga baluuni baluuni ebaamu omukka kasita tugikuba mu musumaali ejja kusigala egenda waggulu bwe bujulizi bwaki bw'omuwaabi obwa gavumenti kati ffe tusabye adjournment ya kaseera katono tulyoke tuleete emisumaali tukube mu bibaluuni byabwe. Kkooti enekulu wa General Levi Kaluhanga okuli omusango guno ekwongezzaayo okutuusanga 8 omwezi guno okusobozesa bannamateeka ba Sejusa okwako bwe babuuza Musanyufu bw'atyo Sejusa aziddwayo luzira. Ivan Kimuchibuzi, NTV ku ssaawa emu.